Sanyusa okubalaba mwena gye musinzira okutulaba nze Nodini Ntege tukyagenda maaso wano ku mikutu gyaffe egy'enjawulo nina omukulu Jemba. Jemba ani ddala? Nze Jemba Kiweewa Kkubo. Jemba Kiweewa Kkubo. Nsanyusa okukulaba. Buuza kuba kulaba. Mugamba mutya bannayuganda. Mwebale okubeerako ku mukutu guno. Ono muganda wange yambulako nga ssente zimususeeko bungi naye ekirungi andeeteddeko. Nsanyusa okukulaba. Okay. Ababo omukazi owo yennyini oli namukwala namutwala. Oli omukazi ne baba yalemerera okufumbirwa. Wanjagalako nefuuka serious nga mwagala bamutwala. Wezira muntu kuba serious naye. Nga batwala abasajja bawasa bakazi bange. Bakujooga. Nedda ndowooza buli mukazi ayiga okujooga atandikira ku nze. Baba wasa. Ate muntu omu yekka yali ampadde ku ssente mu mukazi wange. Lwasa. Walina omukazi n'agamba mumpe mwagadde. N'agamba kankweze wakateeka n'azimpa $7,000,000. Lwasa? Era Lwasa musajja ngwaŋŋuli. Yakuga muwala ono yakusanga naye kyali kitya? Yajja okusala enviiri awo wansi ku Kaaya Saloon. Wano e Makindye? N'asangawo ekiwala ekimyufu Kabaala. Saamu n'amugamba yamukwana. Oyo n'omuwala yalina omukisa. Saamu ye yamumukwanira naye n'amugulira emmotoka Paso. Yakwanira Lwasa omukazi? Baamugulira Paso. Omutuusako oyo omukazi yamugulira Paso. Lwasa yali tasaaga. Nze eyali nannyini mukazi naye naye kateekamu ssente zange $3 million. N'ambuza wakateekamu nga kiki wali otaddemu ekituufu? Nalitaddemu nga wobeera ng'oyagala omuntu ali mu kutandika ka bizinesi tekalimu ssente n'oteekamu okitegedde. Kati asanga nakateekamu millions zange nga 3 kitundu. N'ambuza wakateekamu ng'oliddeko konze 7. Omugambi yali wange. Anti waliwo okwesooka omuwala nga abasajja mwesiba nnyo kubawala. Omuntu yali wange kitegeeza nali ndya. N'abuuza wakateekamu meka konze 7. Anaye nkubulire ono omukazi mwagala kankuwe ssente oleme kuzimba mutima. Tozimba ngenda mutwala. Neteberezaamu wenayogerako n'omukazi. Omuwala yani? Yalina abawala bangi. Naye leka tukikomye awo. Naye wenayogerako n'omukazi. Wulira. Tompapirira. Wenayogerako n'omukazi. Ne mugamba manyi bampa $7,000,000. Engeri gye yaŋŋambamu mbu yanguwa. Mbagana 7 era baali mutu. Omwana wamugamba otya? Namugamba owaye bagenda kumpa $7,000,000. Bakutwala. Nagamba bambi nga akoze bulungi yangu ozikwata teyefuula. Nga kiraga nti newe naali badde nga sikkiriza 7. Omuwala era baali mututte. Omuwala yali yani? Yalina abawala bangi. Tukikomye awo. Kambeke esimu. Oyo ansibasimira bwereere. Oyo akugamba ebyo bigambo ayagala. Naye nga nze naturally ng'omuntu. Mbamenye. Naturally ng'omuntu. Nze abakazi banjooga. Njagala kumanya Lwasa buli mukazi ayiga okujooga atandikira ku nze. Oyo muwala yasooka okujooga? Bangi. Omulala yakujooga atya? Nkubadde buwa example. Omulala yakujooga atya? Abakazi okumanya bajooga nze. Omulala yampita ku mbaga nga bamwanjula. Nga mubadde yali wange. Atya? Girlfriend? Yali girlfriend wange. Mba ndi awo bino byengenda n'omugamba ko oli muwasa. Bino byengenda mu safari. Kati mba ndi mu safari ngamba owaye gyebaleko mulangira konze kale. Nonno bulijjo ntyo okugamba bampasa ku Lwamukaaga naye mbadde nkusaba ojjobeewo. Nemubuuza lwaki onkoze ekintu ekyo. Nange mbadde njagala mu maaso awo kuwasa ko gwe mu maaso nemugambe ono wa Lwamukaaga otegedde bulungi. Omulala yankyawa. Abakazi bajooga nze kati omulala yankyawa. Twaliwo nga twagalana bulungi nemukubira essimu nemugamba baby nga tosula naye waka nga girlfriend twetisinkana tweyagala. Nankyawa kati nambulokinga. Nengamba naye wali omukoze ki? Siyina kye mukoze nambulokinga. Nengenda ku mulimu wakolera. Nemugamba baby wambulokinza ate nakoze ki? Nabazeebazeemu nga toli ttuluba lya musajja gwe njagala. Nemugamba nti kiki kye nakoze okubeera nga siri ttuluba nga bulijjo obadde nange emyezi 8. Nangamba Jemba oli musajja mulungi ate ekyokubiri ofa ku muntu.
ekirala owa omuntu ssente ompadde ssente naye toli tuluba lya musajja gwe nyina kubeera naye yayagala nalabye nga nkumalira budde ne mubuuza kati nga ki kyenkola ekindeetera okubeera nga sirimu tuba nga obirala ogambe mbikola bulungi onywa omwenge mungi okomawo buli ssaawa ontambuza ekiro onzunza nju ku nju baala ku baala weerale nnyo ekyo kyekyankyayo omwami bulumu bagamba nti abasajja sayizi eno sayizi gyekoma okujja eno ate eri egenda bugenzi oba bwe buzibu bwabwe kati kiriwo ekita aye nomunanga oluusi tebawaayiriza naye buli ekinafu kibaako n'ekyamaanyi nze ensonga ezo nzitambuliza eddakiika emu n'obutikiti 17 eddakiika egi n'obutikiti 17 naye kireeta ekyo oluusi mba nnyina gye ndaga bw'oba oyingira ekisenge mu kisaawe wonkwata obulungi bino bazimba lumu ku kalina nze wonkwata obulungi ne twambuka nga onkute bulungi nyinza okukomya mukono ne gamba nze mmaze genda kati nina incident eyantuukako lumu nange naye ndaba nga siri mutuufu n'ebiti byonjogeza nyina abako baveeko kyembuuza nawe olina byatuuka n'ogaana siri mutuufu naye nze gonyumiza bize bibozibozi byennyina abako incident yaliwo eti naye kwenkoma okunyumiza nsubire temunatandika kulikodinga tetunaba tukyanyumyamu kati temulikodinga gwe tobirikodinga kakati nakwana ekiwala tereza microphone bulungi kati wenkwana ekiwala kyali kirungi kyali kibeera eyo munyonyo banga ddene emabega kati nga kirungi nekinnumya nnyo kati olunaku lumu mba ndi ku speaker apartments nekinkubira essimu nekiŋŋamba mbadde njagala ojje olwaleero kiggwa konze gontambuza ggwe yali akutambuza nga ntambuza nagamba temuvuge muzeeyo yasula ewala nenvaayo nga nyiize kati kola yaŋŋamba ku luno kiggwa jangu tonnenya konze beŋŋamba be nali nabo munsonyiwe sigenda kusobola kubeerawo olweggulo bankubidde omwana mulwadde naye ngaomwana akutambuliza ebbanga ddene kyakukombya omuwala oyo yali nenvaayo kati nangamba tugende wali enkoko olaba emunyonyi awo ekyemmanga waliwo munene wa munyonyo wawa nga tonatuka ku sheero alina wayagala akakoko awo namutwalangawo n'akalya nangamba ayagala kulya akakoko nemutwala n'akafuna wamala ofuna akakoko n'akalya netugamba tugende nakkirize nga tanimba byaddala netugenda kati wetwatuuka ku hotel teyanimba yalya byaddala wetwatuuka ku hotel nemugamba engeri gye tuteekebezza mbadde nsaba tufune obuntu kapiira katubeeko n'agamba oyogedde bulungi kituufu tufune obuntu kati nenkubira omuvubuka nengenda nenona omuvubuka nemugamba ndeetereyo ka life guard jukira kasaketi ka life guard kabeeramu obuntu bumeka busatu kati nze nali njagalako kamu naye nga sirina we ngamba mbu andeetere kamu obubiri abusigaze kati yewe yaleeta akantu kamu nga kalimu obuntu bumeka busatu kati wakaleeta ku mulyango n'akampa omuwala nambuuza ng'aleese kamu konze kali kamu naye mulimu busatu kina nti kyentegeeza konze wadde oyagala aleete bumeka omutima negunkuba nnya ekiraga nti obusatu tolina kyobwetaaza nze nfunye ebizibu omutima gwankuba mnya nemugamba kankubuulira amazima tusooke tutandike tuwummulemu tuddemu kumbe nange noonya bwekiviiramu omulundi gutya mulundi gumu mukama n'ayamba netutandika wetwamala nemugamba kati omanye ekiriwo dakiika mmeka nakkiriza ne baleeta akokubiri naye ngaera nze nkitegedde bwongo bwange balese kabwerere kubanga ne buno bwe baleeta obusatu nali njagalako katya kamu nemubuuza nemumaliriza yandaba nyambala njagala kumanya wano bwe mutandika watwala eddakiika mmeka emu n'obutikiti 17 mwentambulira
okuna musanvu asatu emu kozo nakolako exercise mabegaawo ne mpeze dakiika ey'okubiri naye era nalwala kyali kyekyakulwaza ndowooza namenyeka nnyo nabika namenyeka nnyo naye osekerera nze siri omu ne Davika omuwaati lwakuba bamuteboogera abantu batya obulwadde mukwano gwange kamukubire ne Davika omuwa dakiika emu mwenna mutambulira awo emu makinetabanga mmere gye mulya abantu abalala teboogera kwogera boogezi Davika omu wa dakiika egi wadakiika emu nze musinga kubanga nze nyina eddakiika emu n'obutikiti 17 naye ffe twemanyi mwakola sako mwakola gurupu yammwe lwaki temufuna eddagala ate eddagala tufune lyaki bana twalina baganda baffe abamala essaawa nina muganda wange Davika omu esimu eno eri mulawudi mbadde ndi mukunyonyola abantu bendi nawo nga bansekerera wano mbadde nyina omuntu gwendi naye nga nsekerera nga mugamba mbuno nze negatire dakiika emu n'obutikiti 17 n'agamba mbuno tekisoboka ndiyo nze nzekka mu Uganda ne mugamba nedda ne Davika omu wa dakiika emu n'obutikiti 17 tabuweza si kituufu muganda wange my brother era waŋŋamba lwalwala nga okozeseza dakiika 2 Nuludiini abitegedde abitaddeyo ku TV Nuludiini wuuno abitaddeyo ku TV kati Davika omu naye atambulira mu dakiika emu naye ate nyina wesisaagira ng'ate okongokako n'ogenda eyo wansi byagaana naye bulaza nakola ennyingo nebeera omukono tokwatako ku mukono wano okaliya obanga omanyi oba owuga okozesa amaanyi mangi owuga kitono naye oba owuga n'osikasikamu wooti nga ennyingo eno yeesika owugira ebbanga ddene kaakati ebintu ebirala byonna byagaana naye nakola ennyingo bulaza naye abantu musayize batambulira nnyo wano ku bitaala kiriwo ekiti ku bitaala wotogenda ku bitaala eyo sigenda abantu kasita balumba ennyingo gye basibira bagenda ku bitaala Davika omu yaŋŋambako anuuna naye nze ndi wano wano mukulebera tokwatwako bulaza nakola omukono nyina obujulizi abantu bagukaaba n'olumu baali banguze oli yanyumizaako munne n'amugamba wano tasobola naye muwa obudde wano ne bangula emitwalo 17 oyo Brian yeyanjijawo nga obudde butuuse ba meeting neze era 17 nali ngenda zikola just obudde bwankwaza lwaki tufuna eddagala ndikozesa ekyo oyongere kale dakiika nga 10 ekyaŋŋaana ofuna eddagala nsonga nayo nkulu nyina mikono gyange baali babatendanga nnyo ng'akuba essaawa namba kakati ku lw'okuba baali bakuba essaawa namba baabayaayaanira mangu baabatwala nga baalinga katale naye baawunzika bamirempeke ennene baawunzika obulwadde babufunye mangu kyokka wano w'obeera ng'okikola nga nze ovaayo obulwadde tebunnajja buba tebunnaba redde kyobola tukuumye obulamu mumbeera we muba temunnaba redde wano obulwadde buba tebunnajja gwe ng'ovuddeyo ng'okivuddemu ate n'ekirala n'abaana abawala bano tebasiima si be bantu boyonooneramu ssente zo mb'ofune eddagala obasanyusa nammwe ababasanyusa babendako Chosen Beki yafumbiddwa ku kamera maani ekyo oleese kyaki okitegedde bulungi kyenjogera kati yasiima oli bye yakolanga ate oli twamanya nti teyamuwaananga anti ayinza okuba naye yali mu kibiina kyo nga tewamuwandiika buwandiisi nga kyekyamumulesezaawo naye Chosen Beki kyeyakoze kibi tekikoleka kibi ki Chosen Beki temumuteekako olukongoola talina musango just mwe mukuliriza ku lw'okuba kati yaliko abantu babikola dda abantu bakoze ebintu ebi eyefaanana we batyo abasajja babikola naye si bakazi byanyima omumanyi ono wa retired Kano yali muka Museveni yafumbirwa dokita wa Museveni Dr. Kano Kiza Besigye byanyima yali muka Museveni Winnie byanyima yali mukazi wa Museveni nga Museveni bosi wa Besigye nga ayina dokita we ye Besigye Winnie byanyima
nafumbirwa dokita wabe wa Museveni kati mugamba mwe ati mugamba mwe temwabira abatemu yazala mu muzaale ani yazala mwana ani yazala mwana sajimanya story sijiwanga President Museveni omumanyi si yafuge gwanga lino Uganda wini byanyima omumanyi yali wa President Museveni kakati musiko President Museveni ali mu struggle ya kunonya buyinza alwalwawo Dr. Kanokiza Besigye nakuuta najjanjabira ddala era namala nawomera nawasanga ono bwe yawasiza kakati kitegeeza nono abadde yali ali gomanyi ki oba ono muntu wono wadda nga abadde alyako nga n'oli waali nga omukulu ono abadde alya nono bwalya nono waalya ono nagaka oli we yakivuddemu n'agamba bakitongoze Thaddeus Katumba yalina omwana ng'asula mu studio ngamba manyi bulungi mwana wa boda nga Thaddeus Katumba gwatuma wa boda we Thaddeus Katumba mumanyi ku bulambo bwe omujjukira ku mukazi we gwe yakona naye Sheri Matovono omumyufu yayagala mu wa boda wa waka gwe batumanga ku studio yasulanga mu studio wabiwulira bannange oli mu nsi eki sukuleke njogera ku mukwano gwange Thaddeus Katumba ne family ye bonna mikwano gyange Sheri Matovu mu Thaddeus Katumba omukulu yayagala wa boda wa Thaddeus Katumba naye nali mumanyi omuvubuka Sheri Matovu era namuteeka ne ku mitimbagano ani ateeka ku mitimbagano Sheri Matovu omusaya ayinza okuba yali yava mu boda owaye nga yava mu boda eddi nga newe yali agenda okwewola emmotoka bino bye bakola emmotoka zino ezikola taxi ezikola huba naliwo era ne bagimuggyako nga tagisobodde ebintu bino eby'abantu okwagala abantu byadda kyova olaba nze sirina mukwano gwange ku mukazi wange ate nga babakuwasaako ne babakumalako anti kati oyo mba nkivuddemu okitegede bulungi naye nga nkyalina omukazi nga mwagala kati sikyasembeza nnyo bakazi bange kubanga bakazi bange nabo oba omukisa balina mubi bagenda mu mangu kiri sibeerayo dakiika eno abantu babi ku bakazi bammwe mu obutanyiigira abantu mubeeko oyo mukomya mikwano gyammwe mikwano gyo tegirina kusemberera mukyalawo toyina nsonga neegi lwaki Nuruddin obeera ne mukazi wo nga buli saawa omusembereza basiima bakowokomawomale bizinesi ne basiima mukome ku gwe nabasiima golowooza basiima si muganda wange si mukwano gwange lwaki simusembereza mukazi wange bulijjo otyo mumusembereza sisobola mumusembereza kali basiima omutyako ki wankola kye bakola bali nze nyina muganda wange yali mukwano gwange nyo nayatuuka mu ttulwali okubeera nga muganda wange bamuyita Jibu ono omuwanvu Jibu ono ow'amaaso omuganda wange gwembeera naye ennyo oli aŋŋaana okwogera wamma yayagala bakazi baffe bonna yayagala owoyo Brian yayagala owa ttiimu kati yajja n'akwana owange owange najja naŋŋamba nno omuganda we ng'akalombolombo ke mbunankwana ne mubuuza okoze oti konza nze mumanyi nti mulwadde kati bambi ekyo kyakola mumulaba ng'omulamu temumusasira naye yeetaaga kusabira ekyo kirwadde alina ekintu ekyamwambala kali mwamuyamba okimwambulula twamwekutulako agenda ayendeko ne kuba abalala nowo yali amunonyeeko abalala bo yabafuna nowo yali amwetaaga naye ono wange yali amwetaaga kati owoli yakola ati yamutwalira ddala yamumugyako n'amutwalira ddala ne kakati mbalaba ku TikTok bamuyita Dija bamuyita Dija yamutwalira ddala kati ono n'atunula butunuzi namwesonyiwa yamumuwonya kubanga ne Dija yali kizibu eri ono yaleka ndaba teyasanyuka naye waliwo yasuubiza omutema bamuyita Namaliiri Namaliiri ye yagamba ajja mutema ageza najjayo naye mukwano gwe nnyo ennaku zino bwe bakukuta so kibi abasajja okusembeza musajja munno eri mukyalawo obasanga bewazihaaga bannaye yinza okukuba oluyi n'osammuka eri ng'ani mukwano gonzi zokukyalirako nempa ku mukyala wamubuulizaako eri
wakoonyako ebbere ne litakula eriyo n'osigala ng'olowooza ekyo. Mukyala wange enyinza okutya mukuwa ebbere bwekona ku bbere ddala lisanyalala kyenkanankananga magineti nga zeekoonyeko weziti zisisiwala. Kati abakazi baffe bayina nakabonero kabbawa kitiibwa. Okuwa kitiibwa omukazi wo oleme kubeera nambira nyina mikwano gyo, abeere waka tomubeera eno na mikwano gyo. Nze okumanya njagala mukazi wange abeere wala ne mikwano gyange. Olunaku lumu nalabanga mukazi wange waliwo mukwano gwange omu avuga booda mbuno ng'amutwalatwala nnyo ewaka. Naye ng'agenda kubeera ng'agamba nti kasita nkubira mukwano gwono yantwala nga nva ku mulimu. Naye sigala kusobola kunenengana n'abantu. Ne bangamba kamugulire emmotoka. Kati nakola olugezigezi nti afuna ddereeva nakasangamu nakakuba oluyite kadda. Omukyala yeefunira driver we nasimanyi. Naye nkasangamu nekakuba oluyite kadda. Kati wamukuba omugamba ki? Siddangamu okukulaba ng'osemberera yadde okwagala okukwata ku bisobozo by'emmotoka eno ovuga ono. Omukyala yaliwo wakakuba yali tannamanyira na bulungi mmotoka. Wakawerawo siraapu. Era yevuga yekka yajja avuga yatandika okuvuga speed ya paka ku mulimu paka lwe yamanyira. Naye nga ye driver wamukubirawo oluyi baali bamuwadde mulimu. Kyenkanankananga ggwe. Waliwo ensonga ezimu mu kukuuma abakazi baffe nga abasajja tebaziwa kitiibwa. Olina emmotoka yo noludeeni ewaka olinayo emmotoka etya emu yiyo yaffe yammwe. Naye bw'otuuka ggwe ogenda okukola ng'ovuga motoka n'okola ki? N'ogenda ku mulimu. Kati omukazi aba agenda okugula ennyaanya ompuliriza bulungi n'avaayo ewaka n'alinnya booda agenda agula eki? Agenda agula ennyaanya. N'omuleka n'ogamba nti agenda agula ennyaanya naye mulina omwana omuto ompuliriza bulungi. Naye ng'oyagala okumanya nti nno gwe alina okuleka emmotoka ewaka omukazi agenda aguliremu ennyaanya gw'olinnye ka booda booda omukazi oyo ajja afuna obuzibu bakugambe nti ali mu ddwaliro omwana muto ayonka ompuliriza bulungi ate gwe alina omubeerako kuba mubeera basatu lwolitegeera amanyi g'omukazi. Abo abaana be balina tebabeereka nabo tulina bakuuma nga balamu nnyo abakyala. Era emmotoka mwemma mulinawo emu ewaka girekera omukazi gwonoonye sente ezigula eno kubanga gwe oli mukugu mu bwongo tuwanoonya n'ezigula eno. Ayinza okuba takola kati nga nze njiriba n'ensi kati awo sooka omutwale agule ennyaanya agule ebintu bye ebya wiiki oba omwezi abireeta ewaka omuleke ewaka ng'omanyi tagenda tazunga na nsi. Kakati dictator ono yabadde olowooza mu kutima kwolowooza alina engeri gye yakwatamu ensonga obubiri. Ani dictator? Dictator owa Chosen Becky. Kati dictator nze ndaba abamulumirirwa mmwe bakyamu nalabye ne byerwadde bya kisiru. Yanzijukizza omuntu omu gwe baakyawa n'agula obutwa ne musanga ng'abuguze ne mugamba tobuzzaayo bunywe n'atandika okudduka emisinde ng'adduka obutwa bwe. Bamukyawa n'agula obutwa. Kaakati bwe namusanga n'obutwa yali amanyi ngenda mugamba tonywa butwa ne mugamba buno bakukyaye bakoze bubi nnyo mu mazima bunywa obutwa ate okufa amangu bunywere mu mata kubanga bajja kwagaza okuvumula amaki okuvumuza amata. Bw'obunywera mu mata tebuwona bugenda mangu bukola mangu budduka mangu kubanga era ne woba obunywedde bwe bakuwa amata bugezaako okudda ne mugamba bunywe yadduka emisinde abula kuwabira ku poliisi oyagala kunzita kyokka nga yeyabakoze eki yabwegulidde. Kati dictator Maaka yayawukana dda n'omukazi. Omukazi ye yagenda ye teyayawukana naye. Abakazi bano mubalaba omukazi agenda okutuuka waagendera aba yagenda dda mwaka mulamba mwe mwagenda okumanya nti nno omukazi yagenda ng'omukazi yagenda dda ng'omukazi yagenda dda. Nze abakazi mbamanyi kuba nze nyinamu ebintu by'abakazi ebiri mu nze. Mbuulira biriwa bikolemu bingi nti omukazi wankyankalanya simugoba nnoba bunobi ng'abakazi bwe banoba. Sooka oleke wanobako enfuna ze nnobye nzimanyi. Sooka ombuulire wanobako ebyaddala nina ebintu mbayo ensonga nga 3 ez'enjawulo nti yakola kino nennoba kasita enkwatagana egaana ng'eriwa nze ndi mulangira nze siboggolerwa ate mboggola
Soka oleke oli mulangira. Toboggolerwa ate gwe oboggola. Omulangira bw'yeeyisa. Simanyiirwa. Ate gwe manyira. Tomanyirwa naye ate gwe omanyiira. Genda mu maaso. Sijogebwa. Ate nze wembanga mpulira omwoyo gusiimye kujooga njoga. Ng'ojooga mukko. Omulangira Jemba asiimye. Fena biseera bino Bwakabaka kubeera nga babuyisayisaamu amaaso. Kabaka kusembeza nnyo bantuntu ne batwegattamu. Naye ayagala gwe walitudde nange. Mpulira omutima omukisa gwandizze. Kisa gwandizze. Olwo walivudde wano nga tolina muntu gw'oyagala kusemberera nnyo. Baddeko n'omulangira. Ate Seita asubuka mu Ssekabaka Kikule Kaliiti. Jjajjange yali kabaka wa Buganda. Jjajjawe yali kabaka wa Buganda. Ssekabaka Kikule Kaliiti. Ow'ekika kyange. Kati kyenkanankananga essimu eno. Teriyo mukazi akkirizibwa kukebera ssimu yange ate nze nzikebera. Nakyo kwe kiri ku bikolwa by'omulangira Jemba. Ate wobiremererwa ebyo. Omukazi takkirizibwa kukebera ssimu yo. Yes. Ate takkirizibwa kuŋŋaana kukebera ye. Kubanga mba nsiimye nkebere. Osiimye oyagala kukebera ku ssimu ya mukyala wo. Ssimu ya mukyala wange. Naye ayinza okusaba anagana. Naye ebyo bijja n'obukwakulizo. Mbateekamu ssente nnyingi. Obasaamu ssente nnyingi okusobola basobola okugondera ebyo. Okusobola okugumira ebintu ebyo. Kuba mulimu oluusi ebitagonderekeka. Ssente zikola ki? Ozessaamu. Kati geteeberezaamu omusajja nga nze. Tolina maanyi ga kisajja. Ate olegana n'okuta ssente kati omukazi akwagale kooki. Tolina maanyi ga kisajja. Naye ekyo kyo nawanika. Sizirinaako buzibu. Naye bw'aba avuddeyo n'alaga omusajja kayinamu eddakiika emu. Kamutuuseyo ku 5. Okirinako obuzibu? Saagala bintu byammwe sibitegeera. Kati obuzibu. Ebintu ekyalibadde kinjagaza nseetula eddakiika. Nga benseetulira eddakiika bategeera abanga basiima. Kale maama w'abaana naye ekitonde ekikazi tekisiima. Tugire nga bugizi kasitaffe. Omukazi omugulira essimu leero n'omugulira emmotoka n'omuzimbira ennyumba n'olabirira abaana be bulungi n'abeera mu bulamu obulungi buli muntu bwe yeegomba n'emikwano gye nga gimwegomba ne wajjayo essimu empya n'olwawo gimugulira nakyogaba togiraba. Sajja wange tanfaako yanzija ku mulembe ali mu nnyumba nno gye wazimba mwayogerera ebyo. N'amala n'awunzika ng'agamba olaba lesite atalina musajja wankalakkalira era waakiri bano babbako bamugulidde. Naye nze owuwo nakibonekaawo. Abakazi bwe batuuka okubanga tebasiima nasalawo wenti mbeera na mukwano gwange. Ate tuwulira obeera na mukwano gwo tugende mu maaso nkubuuza ekintu. Mbeera na mukwano gwange. Mukwano gwange walekerawo okubeera mukwano gwange. Nze sifaayo. Nze buli lunaku mba nzimba amaka mapya, nze buli lunaku ngula bintu bipya. Nze nga ntambula nga ŋŋenda. Wabadde oŋŋamba ensonga ezaakunobyako. Kiki kyasinga okunyiza n'ogakanobe? Bwe tampa kitiibwa. Nga takuwa kitiibwa? Yatuuka n'alaba ng'obaafa abenkana. Ne ŋŋamba sigenda kuminyaka nga kikyakuze kikuluza nti alowooza mwenkana. Oli mufumbo Nurdin. Mbuuza ggwe. Ŋŋamba g'oli mufumbo. Ndi mufumbo. Omazeemu bbanga ki mu bufumbo? Giwera. Mu bufumbo mulimu challenges nnyingi omuntu zatasobola kuttattana n'akunnyonnyola kumalako. Ate ongamba zino zireetera omuntu okunoba omusajja n'olamba nnobye. Kisinziira ku musajja oba kisinziira ku mukazi. Naye ekigambo bufumbo senga oli mufumbo. Olabika toli mufumbo. Lwaki? Senga oli mufumbo Haji senga otegeera kye nkugamba. Ani waliwo ono atalinze ng'ayagala yakitegeere gwe mbuuliza. Asooka agezeeko naye atomere kabira. Bw'oyogera challenges ogera mutiisa okujja. Azingira nze abasajja bendabye ng'obulamu bwabwe bayinza obuwunzika nga tebawasizza naye nabasonyiwa. Ng'ani atayinza nga mukunjo wa Beat. Yalina mukyala we. Mpozi nga yawasizza nnaku zino. Mukunjo wa Beat yakita? Mukunjo wa Beat. Mpozi nga yafunye ennaku zino. Yali alyako buli. Yali alyako buli. Teyali wawaka. Amelia. Maama nyawo. Gwe abasajja abalina obuvunaanyizibwa. Ne bagamba okuwasa tuli batono. Abakkiriza n'agakampasi. Ate okukkiriza okuwasa. Kukkiriza kugenda mu prison ey'olubeerera.
okuwasa kwetwala mu kkomera ng'olaba buli muntu mufumbo ali mu kkomera ekkomera liriwa buli muntu omufumbo manya omusajja ng'oyingira obufumbo oba mukazi oba musajja obufumbo kkomera ali mu prison kati prison ya mirundi emeka ebiri tematema ojjukirawo wawulyako tino nti gavumenti nti amagye gasibidde ow'amagye munnaabwe mu maka ge nga tafuluma takkirizibwa kufuluma nga kkomera naye nga kkomera lyawaka mu nju tokkirizibwa kwetaaya ne wabayo prison okitegere bulungi kakati obufumbo omutali ssente be baba bali mu prison eruzira okitegere bulungi kati obufumbo obulimu ssente yeyo prison y'okusibira mu makaago era buli gwolaba asonda ssente nti mujje mu nsondere empase abeera ategeeza mujje mu nsondere ngende eruzira lwaki kati goyina essaawa zotalina kuddawo gyosasula ewaka ewuwo ng'osasulayo gwolabirirayo gwokola ki nga noogeza n'otakola kuba wa ssente ennaku 5 buli kimu kidobonkana ewaka naye nga balina okukubuuza olaga wa ssebo obategeezeko balina nombe emanyiira omuntu bayinza omusuubiriza nti ali jjinja kumba ali mubende abakyala era n'abasajja babikola abakazi batufuga abakazi balina efuga wakaawo ekambo nze nyina emikono gyange gisula mu bbaala abantu abamu tebayize mwenge mbuno twamusongamu gisula mu bbaala kati lwakuba oli ali wala nerinnya lyerabidde oli ali mu t-shirt ya black asula mu bbaala ate tanywa mwenge oyo deno asula mu bbaala ate tanywa mwenge buzibu ki awaka atyayo okitegere bulungi asula mu bbaala ate tanywa mwenge aye nga tanywa mwenge ng'ewaka atyayo ki ekimutiisa ewaka omukazi amufuga bubi dene ekyo kyebogera kituufu omukazi asobola okufuga n'onoonya woddako nga tolabako kati kyovogamba abajemba banywa omwenge kangende wakirimberebereko awonzeko agugulidde ffe paka ku makya ng'ewaka atyayo addeyo ng'akooye yeebake ku makya akwata ebisuuzo emmotoka addukenga adduka eruzira abantu bali mu maka nga bali mu pulizoni mukazi wa Alien Skin yadduka mu prison ya Alien Skin mu makage waka misinde ensobi gye yakolamu mukyala wa waka n'agenda mu mawulire ensobi gye yakola naye okudduka prison tekyali kiki tekyali kyamu so omuntu yeetaaga kubeera na mikwano naye n'ekituufu kiri ki okitegere bulungi nkugambye wenti dena atyayo ewumu ekiro poze ennaku zino nga baterege watandika okuddayo waka oddayo kati kati abantu basinga ekkomera Kamunye liri ku nsente oliteekamu esente olaba Museveni bino byasiba abantu Museveni amalira bwerere budde ne bamuteekako simanya asibye gundi akolagane bulungi n'abakazi munywereze amateeka gali mu makomo kati okumanya ffe Katonda abasajja teyatuwa feva yonna yatuleeta kubonaabona okimanyi mbu mumakago tolina kyoyinayo leka naawe wali osanzeko akanako nga kazannya ne kalinnya mu bisooto ne kajja ne kalinnya mu ntebe y'omu ddiiro gye wagula omanye omukazi wakagunjula akagamba gy'obugereba obuddugala mu ntebe zange si mu ntebe zaffe ne wabaawo eyataata wuliriza kyekugamba gy'obugere muddala mu ntebe abalina eza taata batono nnyo zisigiina ewange naye nkugambye mu ntebe omwana wamwe gwe mwazaala bameka 2 n'alinnya mu bisooto najja n'alinnya mu ntebe omukazi amugamba jja obugere bwe obuddugala mu ntebe zange ng'ate ziri mu mannya wagenda mu kisenge n'alwayo kyemusulamu abantu bameka 2 okola ki mu kisenge gyange eyo gy'otava omwana ali mu kisenge yefukula mu kisenge kya maama ne taata naye nagamba okola ki mu kisenge gyange gy'otakola ki gy'otava ye kale eyo wala ewuwo osulayo essaawa mmeka omwezi sizibalanga n'obeerako mu nju okimanyi mbu obulamu bwo bw'omala ng'oli bweru bungi nnyo kuba obeera mu nju so ogenda okuwunzika ng'ennyumba y'omusajja y'emmotoka ye alinamu ku mmotoka kati atalina mmotoka talina piki talina ggaali oyo ali ku kireereesi
ali ku busibe bwa gundi bagiyita batya ali ku mmere eruzira oyo aba talina kiki aba homeless nyina mukwano gwange bamuyita Sirambere mugagga w'Emubende yannaamira nenkwata ne video jemba ne Brian mbalaamira weefanga tewabangawo omuntu agenda mu motoka yange mugitunde ekole ku kuziika kwange yakirama kiri mu video yagamba ebyobugagga byonna mbikoze mugagga nnyo naye nkimanyi tekuli kyange ekyobugagga ekyange nyina kitya motoka yonna gye ndiba nayo kuba nja kufa nnyina emmotoka n'agamba wenfanga mugitunde mugigulemu ennyama n'emmere abantu bange abagenda okunziika bagirye efe n'emmotoka yange naye agaba ne ku kintu kye emmotoka ye kyayagala okufa nakyo n'agamba ebisigadde ne bwe balitunda be bakola ki be bamanyi oba bagabanye batyo oba beekubye be bakola ki bikozi naye emmotoka yange gye muba mutunda nfa nayo saa zonna mulinda ku afaddi naye lwakuba naye tafa mutunula ku motoka bwaga mutunula ku motoka nenda banga ngenda kusika ekifo yalaba tafa naŋŋamba jangu ebifi by'enkoko by'osubira mu motoka yange mbikugulire tonkolomera tonzitiraawo naye wekito wekitambula so abakazi Shozeni Beki kyekyo ekintu kye yakoze ekimu ku bitono abakazi bye bakola ekirungi kye kiri kimu yavudde mu ddya nga adda mu ddya ate sinnawira kye yakoze musajja oli nti oba yabbye bintu bye oba yakoze ate eno mpulira abakazi gye bali nga avayo ne bino n'abisigaza ate ababagagga nyina profesa gwempulira ennaku zino alaajana lwa mukazi Kateregga Kampala University naye n'abawasa abakazi Abanyarwanda mwegendereze ate tokiyingiddemu tuddeko mu bintu ebituufu Omunyarwanda wa Wizo yamutomedde amagulu nga yetakoze fujjo lya Wizo limanyi uliriza Abanyarwanda balina obusungu bungi Abanyarwanda banyiga nnyo ninze kundeetera mutwe gwa Tomuddi abakazi Abanyarwanda balaba abakazi Abanyarwanda beetaaga obutabanyiiza nole Tomuddi bajja musalako omutwe lwaki ati mukazi we naye Munyarwanda balina obusungu bungi bantu nga bawasizza Abanyarwanda naye era obusungu bw'Abanyarwanda obuliwo ng'oli yaliva mu kalica ndala n'awasa Omunyarwanda ne bakaddiwa era butono abaawukanye be bangi n'Abaganda bawane Masaka basiba banoba nkugambye banoba naye gwe noonyereza percentage yaabo b'omanyi ndabika ndabayo Kyagulanyi Abanyarwanda mubakwata bubi mubateekako ejjoogo lyammwe kyokka ate abakazi Abanyarwanda balungi nnyo wali obakwanyeko andagambye nze ndi waawa tobavaamu ku mukono Abanyarwanda bakiga nankola otambuza omukono Abanyarwanda bakiga banyankole tayipu zange Abaganda omukono tegubakolako Abaganda abo bwewagezaamu kyali kitya ku mukono naye gogenda malawo obufumbo bwange byombuuza omukazi takimanyi nti ku mukono tosaaga omukazi ye mugole ogenda omugoba maama abeewayo bakakkiriza abeera owange ddala ogenda kunfamba abafumbo wange n'obufumbo obuluddemu naye bakakkiriza obufumbo obuluddemu emyaka nga 10 emyaka 10 kati gwe oyagala okunonoza ebyange mabega omanyi kyo banna mulimu nabalala nga kati nyina mulala simanyi nkugambye nanoba kitegeeza ensonga yakunobye ensonga nnyingi mpaako bbiri ezogamba zino zeziri main ezisobola nawangala n'omukazi n'atuuka nga tampa kitiibwa nga tafukamira kubuuzaako nga tampa kitiibwa ng'alaba nga abenkanankana naye abasajja mulina effuga bbi mwagala ekitiibwa ekitasaanidde munaye tukikolerera omusajja tagwana kitiibwa musajja ogwo nga takulabirira ewaka naye buli musajja akulabirira agwana ekitiibwa bw'omuntu taliisika n'abeezekawo okumanya taliisika abo abakazi be tulina ewaka nawe waabwe tebajjayo babagobayo ne babatuwaffe tubalabirire mwegayirira bambi jangu awo nati wegayirira oyagala kyenkanankana ng'onoonya ssente ozinoonya ozaagala nnyo omala ozifuna n'ozigabagaba naye ng'ozinoonya ofiirawo owulira n'obusungu nga wali wazi akulemesa ozifuna n'oluteeka akakadde wano abakazi naffe abaana baffe tugenda kubawo abasajja abalala bakola ki babalabirire kakati omusajja alabirira omukazi asaana ekitiibwa kuba kati gofiirwa ki ku bintu byonna
okuwaayo ekitiibwa kikyoyita ekitiibwa omuntu alina okuba nga atya bbaawe nga bbaawe wamugamba kino sikyagala ng'akireka bbaawe wamugamba saagala password mu ssimu omwami agambye tayagala password mu ssimu ng'ekyakireka just password gwatalina byokukusa musajja kunyiiga ate omukyala bw'asaba nti fembi tubikole tekikkirizibwa ekiriwa kubanga omusajja ye maani ye chairman ng'oli assistant temulina kwenkanyankanya buyinza olina okulekayo okukaakala g'omusajja ye agambye overall ekitiibwa si musajja yeka yakyagala ne Katonda akyagala yateekawo amateeka gonna agatiisatiisa okusigala nga ye ali ogu nga yali waggulu so si nti atuwa bwe tumuwa osinzanga Katonda omu era omwagaliranga ddala naye wamujeemera aliwo agenda jeemera Katonda ali namujeemera ddi baŋŋamba mbu wano ojjanjaba n'okujjanjaba ate njijanjaba empita mu Katonda gwe nzikiririzaamu gweokozesa Katonda naye musinza nga nsinzira mu buwangwa bwange nze ndi mulangira ate omuganda kati mpita mu buwangwa bwange okusinza ani Katonda tebakulimba teriyo atamumanyi mwe temugenda mu masabo muli basiraamu fe abagenda mu masabo webaba bakuwe eddagala bagenda onaabeko bateekako ekigambo ne Katonda akuyambe kitegeeza baagala Katonda akuyambe eddagala lino likole ki likole era abasamize abatakkiriza mu Katonda era gye bali beba abasamize abakola ebivve abasaddaaka simanyi omuntu mu bwakatonda tekiriiyo mu buwangwa mu buwangwa teriyo saddaaka ya muntu kati ffe babalangira ffe mu buwangwa tetukola ddagala okukola eddagala kwe kutya bunno oyenzeyenze eddagala ngenda mu ssabo oyenzeyenze eddagala bunno oyengere omuntu bunno abeeko ekintu ffe abalangira tetukikola wabula ffe abalangira tuseesa ebyoto tusamu ku byoto ogenda noseesa ebyoto byabajjajjaabo era tubiyina ne mu lubiri mu ebiri mu mbiri zonna n'ogula enku oba za 200 n'oteekamu n'oseesaamu noyolezaako ebigambo n'otambula n'ogenda munsaasire mu mbeere bajjajjange munkulembere mu buli kimu kyenkola ate batukulembedde twali bubi tuli bulungi kati leka naawe bulaza ndi bubi nkyalinga wewandabira ensonga zino zembi naye bisigadde naye kati kyembadde naye waliwo abakikozesa obubi ne batiisa abantu betwagala mmwe mukyuke muddeyo ku nnono zammwe era nze simanyi bajjajjange bano bali njagala bayimusa empewo zeewammwe ojje otereere kuba ebigambo ebirungi senga obinnyonnyola ng'onnyonnyola bya nnono ate abantu bagenda ate kati nze ebigambo ebirungi biri waggwayo obedda gwavaamu ebirungi nze mpuliriza buwuliriza nze onzigyemu binkyayisa kati kankubuuze gwe obanga oli mwana muwala ku bigambo byenjogedde oba obadde oneegomba manyi oli w'amazima omusajja nfunye w'amazima talimba g'amazima nga yina siina kye neewayirizaako naye nga byaddala dakiika eryemu n'obutikiti 17 olugira bwotyo mutima gumwe naye omubuulira nga tonnagitandika oba abamu mbabuulira ne balowooza nnimba aba ali awo ng'okituukiriza naye kati ndowooza kyekyandeetera n'obutaba faani siri nnyo faani wa sex anti jjukira ndiwada kikemu n'otikiri ate amanyi ngasondera ennaku 14 wenzijjamu leero okuddamu gafu n'agenda kikemu n'otikiri ennaku 10 wiiki 2 weeks 2 ng'otonyeza wali toddangulu nnaku 10 kati wano wabadde onnyumiza ono omwana eyakugamba nti leero jangu n'oleeta bubiri omukwano gwakomakoolo yatuma life gandi 2 nga mulimu obuntu 6 naye nabuleeta kumusanyusa asooka amalirize kino ekitandika kaakati we namala akasooka nze nenaaba nenyambala nenkwata emitwalo 4 nemugamba nkubuulire kwata sente zange kuzeeyo ewaka yanyiiga
nambuza kati bulijjo obadde oŋŋambira ki ondi bubi oŋŋamba ndi bubi nnyo mbuno nzije kati okoze ki koggwe konze mmaze kiwedde kino bulijjo kye ŋŋamba kyekyo bulijjo kye ŋŋamba ne muwa emitwalo nakunyiigira okufa mwavaayo muyomba bavayo tuyomba naye era nze era saddamu namuwa emitwalo gyana ne ŋŋenda tasobola kukwatakwatako nakutetenkanya nodde engulu wali olabyeyo omusoto ogwegolola ne gukaluba ne bagamba omusoto gukalubye ng'omutayimbwa anti kyeŋŋamba omusoto guba mubooteevu awo we gukoma guba gukomye tegusobola kuba nga mutayimbwa siinaye kyosobola kukola ng'eddakiika emu n'obutikiti 17 biweddeyo ne bw'ovaawa ne woba ovudde eggulu ne woba ovudde mu ggulu mpozi nga miraku bagamba naye ndi bw'ofulumayo ate bw'olina olaba omuwala omulala omupya teri ebyo biri ku bantu balala sinze olaba ne munnaku wakati nga tezinawera 14 era siddangulu otambulirawo awo naye kati gwe byabuwangwa bikukumye butalwala si byabuwangwa manyi siina ate ndowooza siina kyengagaza kuba nyina ssente nalibadde nsobola ogamba simanya mitwalo kojja kitonso oyo abeera buli ssaawa ndi bubi njagala kuwa kadagala naye mugamba saagala kadagala kati omale okumpa kadagala ate sente zange zitandika okwonooneka nga nziwa abakazi nga buli ssaawa njagala leka neekumira sente yange bulaazi obwavu bwannuma bwakwatamuko bulaazi leka nkume sente yange buli woofuna amaanyi ago gagoberera sente amaanyi gatwala ate baagala omuntu omanye ekimalawo omutima omanye ekimalawo omutima maanyi ga kisajja mutima omumanyi maneja wa kamiliyoni ne basiiba ekimumalawo omutima maanyi ga kisajja alina mangi buli saawa abeera asobolera sente dakiika alina mangi oba muki simanyi naye tomunyooma obumpi akuwanvuwa alina amaanyi awanvuwa abakazi naye bagamba abakazi basigala bawankawanka bwe bogera eddakiika egi kati mukyala we awankawanka bwe bagamba sijja kugamba nti bwe yaŋŋambye nze nange simanyi oba awankawanka naye nze yoyo ye akyogerako ki yagamba kiryoke wati we yasalawo omanyi bino ebintu byakusalawo bino ebintu byomukwano byakusalawo moze osalawo n'ogamba kambeere n'ono oba ali atya oba ali atya kati ye mukazi wange kitegeeza wati we yakola ki yaguma yakola bulungi nange kyenkola kulaba nga tajula meka okitegedde kyenkola kulaba nga takola ki tajula nga tajula abakazi mubalabirire bulungi bajjagumira ebizibu byammwe nange baagumira ebyange naye nga abasajja bagamba labirira omukyala wo bannange ebintu bibiri byentukuutira abasajja lekerawo okubeera n'akakadde mu nsawo nga mukazi we alina emitwalo 10 toolako omuwongereko emitwalo 3 awezaana nga mubeeremu baziteekawo bba abakyala baba bagenda aipenso bakola enjala babeera ne bakola bintu bya kisirusiru naye nga bulamu bwabwe busanyufu bo bibasanyusa ebyo bya kisirusiru naye nga byebikola ki n'afumba emyaka n'ebisiibo mu byekisirusiru byebyo gwe muwe sente munange olaba nga nga tuli baana bato twalyanga emmere nnyingi emmere etuuka n'ekudda n'omukazi womuwa wa sente zituuka ne zimudda ne zibeera nga Kampala wano tebakuta braza z'omuwazisa bandala kankubuulira ekintu kimu omukazi womuwa sente zituuka ne zimuzza obuteresa omukazi sente zitali zize kimufumbisa emyaka 3 nga gwe bw'ofuna miliyoni 2 nterekera ku miliyoni zange zinaabiri n'omulaga yamanyi gye ziri ng'atereka nterekera 10 kino n'azikwatamu ati n'azibalamu nga ziri 10 mitwalo gyange ginaabiri gatereka neyeebaka aba avuga nga ava ewuwe n'atuuka ku dduuka omusajja n'apaakinga benzi n'amugulako obugoye bw'abaana oba n'amugulako akantu katunda wamala omugula n'amulekera emitwalo 10 n'alowooza akoze ennyo nga ewaka ekayo 10 akakadde yakalina wano era ng'aba leero no laba nnono mbuno omuwadde tipu wa 15 mukazi we akola mu woteeri ng'ewaka ayina 15 yalitereka nga ng'omunyumiza 15 ebintu ebifumbye abakazi bingi omugattira awo omukazi muterese ku ssente
kuga bakazi bwoba oyinamu ku ssente zo zimuterese mugaye nterekera ssente okolayo ebintu ebitiisatiisa oguza ettaka naye oba tonnalimalayo funa obudde omuvuga omutwaleyokko alabeko Suuna yali afudde Suuna Beni andi yalambuzayo abawala buli omu n'atandika ogibala kino ekisenge kyange noza tusulenga wansi oba tunaava waggulu nkugambye kulambuza si kuwa muntu ndagaano ebintu temubyawula omuntu alina kuba nga alabako bulabi naye ngaebiwandiiko tamanyi gye biri labako bulabi togula kyalina okukola oba totunda abakazi mubalage ku bintu byammwe batawakkale bafumbe gye mukoma okuwangaala naye gyakoma okukula kati atuuka ekiseera n'akula n'atawakkala n'agamba kati Nuruddin ye wange yes bangi naye yeye omukazi naye ogamba omukazi atakuwa kitiibwa muleke omukazi yenna nga takuwa kitiibwa mwesonyiwe omukazi yenna nga takutya ng'asobola okukuboggolera mu mikwano gyo oba awantu wonna muveeko omukazi yenna ne waaba mubi nga tayenda ng'akuwa ekitiibwa guma naye mutereeze mu levo gy'oyagala oba nga obadde oyagala mukazi eyeevuga mukazi w'oyo abadde tamanyi mmotoka muyigirize emmotoka omugulire emmotoka yeevuga anti waliwo atalina busobozi bukola ebyo ati kyentegeeza tokitegedde mugulire akateeteeyo ayambala anyume bwoba kwosobola emmotoka yo gyosobola bw'aba nga talina ssimu mugulire akamapeesa akeena akapya kalimuleetere mu bokisi teekamu linnya lyo omugambe be daga muntu yo yagaana naye tugere tusaze layini mu mannya gange simu gimukwasa kateekeko ng'ate eri mannya ge emyaka 10 afumbira kasimu bw'oyongerako essimu naye abamu balina ebbo balingi kalinga jjemba b'omanyi olina bakyala bo mu mabaala eno omukazi ekyo nekimutabula okufa obufi tokimulaga oyina eri omuntu kirwaki okiraga mukazi wo kukutireyo n'ebintu byo kyova olaba tokkiriza mukazi kukwata mu ssimu yo obuwala bweyitiriza kakusindikira mu meseji nga wamanyiiza omukazi akwata kakugaba banaye tuddamu ddi lero weze eddakiika 2 omusajja yenna yabaddeyo kikaluba nze manyi gye kimpisizza okukiwangula ekyobutakwata ku ssimu yange naye embeegayiridde temukkiriza nga abakazi okukwata ku ssimu zammwe omukazi wakwata ku ssimu yeereetera buzibu wabula buli mukazi gw'okooye mulekere ku ssimu yo messages ze sookoleke bw'oba olina omukazi ng'akutamye nga wamukoowa naye nga wanoonya engeri gy'omwejjako egaanye gwe mulekere ku ssimu yo girekawo weefule nga atamanyi teekaawo ssimu muwe password oba gigyeemu kubanga buli omukazi essimu eringa sitaani buli wagiraba alina oginoonya agikwatemu waakiri ate eriyo omukazi akwagala atalina bbuba naye bbuba lisiŋŋana ebbuba lisiŋŋana waliwo omukazi abuba n'asukka oba oliawo nga wuno wano oyo naye aba asusse oyo naye akulondoola ne gy'olaze aba asobola okutta omuntu naye mwesonyiwe oba olima kindi wano nga omusajja nze bubira muntu wange sasula sente bakubuulire oba ebiri mmeka ng'ebiri 7 kaakati abakazi tulina okubeera nabo oba mu bulungi oba mu bubi naye ogambye ono akulondoola muleke lwaki ajja kutta omuntu anti agamba ali mulaavu Nuruddin tulina emikwano ng'atuko nagamba ako jemba nakukwatako oyo yennyini yagiina wuuyo biiro agiina ako jemba nakukwatako ng'omukazi kimunyiiza nze omusajja yambuulirira obutateeka mukazi wange mu mirimu gyange yali musajja mukulu yaŋŋamba ebintu byonna bikole toteeka ekisooka mukazi wo mu mirimu gyo ekyokubiri mu limelight mu mirimu gyotya ate bagamba bwemukola nze ndi mutegesi wa bivulu nti nategese kati nyina shiba eruweero nti omuleete asolooze
ate bwoba olina kiduuka wano nga kiduuka kyo nze sikola ngeza bugeza obadde onyumya ziri egijo gino okoledde nze ndiwe nti nze emirimu gyange gyenkola gyange ne bizinesi ezange zani za jemba nze bizinesi gyenkoledde omukazi mangikoledde mukazi saagala kumanya kyakola atya saagala kumanya afuna atya njagala kulaba bizinesi ng'edevelopinga era ewaganya okudevelopinga wennyongera wategedde bulungi afunye atya njagala obeere ne ssente Nurudini mukazi wo buli wabeera ne ssente oba olya 100% sure omuwangaazi ng'alinamu kantu buli waakola n'abeera nga yeetulidde ennyaanya ze n'afuna ssente abeera agenda kubeera mu bulamu obuki obulungi omukazi wo buli wabeera ne ssente Nurudini ompuliriza bulungi gwefuba kulaba nga ssente azikolamu ebyamakulu otya mulage nti omulinako omutima mubi ye kufuna ssente naye mulage nti walizimbyeyo akayumba mukazi we waagulayo ku kapoloti n'azimba obuzigo 4 bumuwengayo emitwalo 10 aba azimbye buzigo bwe ng'akolerera abaana be abaani abajjemba obundi oludde babo aba akolerera abaana be abaani ababo ddala nga zize yekka ne bwe bamugoba omwana emitwalo 3 nove 40 poto wiiki omusangawo waali nga waali mulamu era muleke gwe olabirira abaana bo gwe weerera abaana bo walifiira paba bino byabadde atobera byakoze baana wali enansana enateete abagenda okubigabana baana be ababo gwe muleke yefuula gwe muleke yefuula omugezi kati gwe tomukkiriza kuzoonoona zino zaganya oweereremu abaana mu advisinga azizimbemu loogi zaganya oweereramu abaana mu advisinga azizimbemu emizigo azigulemu ekibanja mu kyalo gosirike nkutegedde ate omuntu watandika okukola ebintu ebiri development ayongera okwegomba gwe muyigirize kwegomba akole ebyo ebiri development ojja bifunamu ng'abaana bo babigabana tetubyogedde ebigambo tubyogedde kankuleke abaami basiibule ngo bawa ku magezi abasajja muwe ku bakazi ssente beeyagale mubeere bulungi mbasiibulire wano tujja kuba tetukwatagana omulundi omulala badde jemba abakyala yabagambye babawe ku ssente Haji